mulokole tozikizanga mwoyo. Basessalonike ekisooka essula 5 kunyirwa 19. 1 Thessalonians chapter 5 verse 19. Do not quench the spirit. Tozikizanga mwoyo. Abantu bazikidde era balowooza nti benkana ne Katonda kati afuuka dokita n'afuuka bishopu n'atandika okuga nti obulokole gye twatandikira tebwali mu kunywa mwenge. Naye bwali butamanya mwe dokita n'atandika okusaasaanya obubaka bwa Sitaani ng'ayogera n'abaana ba Katonda. N'ekyo olina okwesomera Bayibuli olabe Katonda ayogera ki era bameka abaagunywa biki ebyabaawo and so forth and so on. Bw'oba otamidde omwoyo kubanga ffe twatamiira omwoyo totamiira mwenge. Yokaana bwe yali azaalibwa waliwo n'obukwakkulizo ne maama we tagusembereranga kubanga ali munda ajjudde omwoyo ng'akyali mu lubuto.